kansala wanji bikula ku mwana oyo naye nga era tunudde eri simanyi bwogenda kikola kuba tulese okwata ennyo ekintu kino abantu abatulaba kanve nawo katikwata tulese. Okutte bulungi? Ekiraba? Azuminze. Nesobera tezigwako. Kitegeeze ebweri olyo teriwona. Teriwona balina kino kyekyenda. Kino kyekyenda okuwona kwakyo kino kye balina okuzzaayo munda. Bakizza eri. Okay. Tweso chikute bulungi. Abacho bolo muyimiriza. Ai a kamera eri esobola okusika. Empewo atete munyingira mune nsobera. Empewo yote ina buzu. Kati byombi ebyenda bibiri biri wabweru. Byombi bifulumya. Kino wakifulumya ne kino kifulumya. Kale mubike, mubike. Baya kala. Wanna. It is the final channel, Be in the Know. Nga bulijjo tubeerawo okuwa updates ez'enjawulo okusinziira ku mawulire agatambula mu ggwanga Uganda ne mu society mwe tubeera. Olunaku olwaleero tuli eno Luweero, tuline kansala agenda kuba atunyonnyola ku kitundu kino, kuba mukulembeze mu kitundu. Okumumanya, nga mumanyi nalina ku radio kwenkola, Radio Simba. Omukyalo ono yajjako ne musisinkanako nga baina ekizibu ky'omwana, ne musuubiza okufollowinga up tulabe bwe tuyinza okumuyambamu. Era olunaku olwaleero byebigere bino ebituleese eno Luweero. Kansala, ojja kwogerako nnyo kansala nga bwe njogera. Bannabyabufuzi batera okubeera ne sauti nga y'amaanyi. Akalulu wakasaba otya? Akalulu kitiibwa kya Mukama. Gwe kansala ani? Erinnya lyange nze kansala Nalubega Joyce Rita, nga nkiikirira omuluka gwa Kasoma Zone. Kansala LC ki? LC 2? LC 1? Ku Town Council. Ku Town Council? Obeera LC ki? Oba LC 5? LC 5 si ya district? LC 3. LC 3? Kati wajja n'omwana oyo? Yes sir. Twasinkana ebukoti eyo? Yes sir. N'ongamba omwana alina ekizibu? Yes, sir. Omwana alina kizibu ki? Omwana ono bamundeetera yazaalibwa nga talina wafuluma. Naye nga bamusala bamukolopolation ne bafulumya ekyenda, afulumira mu kyenda wano mu mbiriizi. Wafulumira kati nange bantuukako nga omanyi bo kale abantu bo bamanyi nti buli mukulembeze aba alina ki? Sente. Naffe nga tetulina sente. Ne mbagamba fine. Sigenda balekerera kaneti k'omugugu gw'obukulembeze. Ne mbagamba tujja tambula nga tunoonya obuki? Obuyambi. Kw'oyo yenna anaaba asobodde otuyamba. Tusobole okulaba nga tujjanjaba omwana waffe, mukwano gwaffe, muganda waffe. Asobole okukola ki? Okuddawo atereere mu nnoma eya bulijjo. Ate asobole n'okusoma kuba kaagala okusoma naye obuzibu bwekyo bwakino ekigundi ky'alina. Obuzibu bw'alina nti tafuluma, gw'ayinza okubeera eyo n'ogamba okufuluma kyeki sima. Okufuluma kwa njawulo nnyingi. Waliwo okufuka ndowooza n'okufuluma. Kati tafuluma naye ng'okufuka afuka. Okufuka afuka bulungi nnyo, susu amukola bulungi, kaakasusu we kali. Naye akafulumya pupu yazaalibwa takayina. Okunnyonnyola onnyonnyodde bulungi kuba akafulumya pupu takayina, yazaalibwa takayina. Kati ye afulumira ku kyenda. Era ayisa buyisa, tetugenda ga nti afuluma kuba afuluma olumizibwa n'ogamba k'ogende. Naye ye takola ki? Talumizibwa alinga bano aba fistula. Yaki manyenda okugamba. Waliwo abakyala kabaka bazajjanjaba ebbanga mu misinde aba fistula oba omukyala abadde azaala n'afuna obuzibu n'abanga atonnya omusulo. Non-stop bambala n'obugoni n'obupiira.
Kati ono omwana naye embeera gy'ayitamu. Aha, ye embeera gy'ayitamu. Embeera gy'ayitamu nti ayisa buyisa. Alya emmere? Alya bulungi nnyo. Kati waalya? Oba alidde oba talidde. Kyo kifuluma bufulumi. Era kati wano okusibawo wano tusibawo lwa nsonga nti wekijjula wekijjula nga bakisaanukulawo tusumululawo nga tulongoosa tumulongoosawo tukozesa obugundi buli buwipes ke tuteekawo netuzzaako akagoye yafulumya bufulumi era womanyira nti kati wajjudde watandika obubi butandika okuwunya kati awo wemusibye weewatu ku kyenda bwe baakuba akatuli baakubawo bukubi katuli baafulumya ebyenda bibiri bibeera kungulu saawa biri mu bibeera kungulu anaaba atya era okunaaba anaaba amazzi tegamuyingira mu lubuto tegamuyingiramu wabula ekizibu kuba kutonya asika mangu empewo jjajja naawe tugenda kukufuna otunnyonnyole katusooke tumalirize kansala kati obuzibu obwo n'osalawo oyimirire w'okubayamba n'ensalawo nyimirire w'okubayamba twasookera kuba baali babeereeyo kabukunga neŋŋamba sijja sobola maintenance eyo n'ensalawo ne mupangisiza wano akayumba wano wetuli nawo jjajja apangisawo bupangisa okubeera wano n'omuzzukulu wano jjajja apangisawo bupangisa go pangisa nze mpangisawo sente meka omwezi emitwalo esatu kitegeeza n'emmere nga kw'otadde kuba kati bw'oba opangisa kitegeeza apangisa talima tosobola kugamba nti ekituufu nti gye yali eri nannyini ttaka yali alyagala n'amugobako era jjabba annyonnyola kuba nange we yannyinnyonnyola n'amugobako nga siina option yonna okujjako okunoonyanga era omukulembeze omusembeze kati ne mmusembeza nemupangisiriza wano ne muzzukulu we bwe nti era wenjiya n'ekyokulya naye bw'ati bambi kuba kati ayoza engoye ku kyalo ne bamuwa ku ki kukasente kukasente n'afuna waalima ne bamuwa akasente ak'okunaafuna ebyokwebeezaawo mu mbeera y'obulamu omulabi waffe ali eyo atulaba ayinza okugamba gwe kansala gw'okiyimiriddemu maama w'omwana ye oba taata w'omwana ki ekigenda mu maaso bo bali ku ki bagamba batya okusookera ddala mukadde ono yampaako ku nnamba ya maama wo n'omwana ne mmukubirako nannyinnyonnyola n'aŋŋamba omwami gye yafumbirwa kati tayagala kubeera ki namwana mu baana be ate nga n'eri era gye yali era abaana baali bamusosola bamuwandulira amalusu kasita abaana bamumanya baba bamuwandulira amalusu baba bamuboola baba tebaagala baba tebazanya naye kati naye nga muli omwana naye aba ayisibwa bubi okubeera awo nga banne bamwesamba okitegeeza oli we yakwana maama yamugamba guguno omugugu gw'omwana guleke bw'oba oyagala okubeera nange ye taata w'omwana yakola atya bwe yawulira ebyo ebizibu yagamba omanyi abasajja ebiseera ebisinga kasita ozaala oba abaana oba baliko obulemu oba biki yeegaana mangu n'agamba bwebaffe tetubazaala taata olwamanya nti afunyisiza omwana w'abandi olubuto kuba maama ye yabinyinyonnyola maama wo n'omwana olwamanya nti amufunyisiza olubuto taata yadduka buddusi tamanyi na buzibu buli ku ki kitegeeza taata talabangana ku mwana ne maama tamanyi taata w'omwana gy'ali ono ye first born w'omukyala ye first born muwala kuba kati oba alina emyaka 23 kitegeeza yamuzaala ali mu 10 n'eyo oba 15 awo kati obuyambi watuukakoko mu ddwaliro watuukako wa okulabanga kuba nabuuzizza ne baŋŋamba abantu we batyo basookera ddala okutereezebwa gwe watuukako mu ddwaliro
Bwe bandeetera omwana ono nasookera ku ddwaliro lyaffe eryo lyennyini ery'ekasana ne baŋŋamba tebasobola. Yetaaga obujjanjabi. Senga abadde ng'alina kigundi kyokka. Senga abadde alina kino kyokka ekyenda. Bawali tulinawo dokita aba asobola okizzaayo. Naye ng'obuzibu talina wakola ki wafuluma. Kati naŋŋamba ŋŋende emulago ne ntuuka emulago. Bwe ntuuka emulago ne ntuuka ku badokita ab'enjawulo naye nga buli omu akugamba ssente ze. Nga tetunnatuuka ku kya ssente. Bo baakugamba obulwadde oba obuzibu omwana bw'alina sijja buyita bulwadde. Obuzibu omwana bw'alina busobolera ddala okutereera. Bo baŋŋamba kuba baamukebera. Ne baŋŋamba obuzibu busobola okukola ki? Okutereera. Asobola okutereera n'afuluma mu nfuluma ey'omuntu omulamu gy'alina ofulumiramu. Ndaba nakolaga nti kisobokera ddala. Kisoboka. Ne basaba ssente mmeka olwo okusobola okubeera ng'ekyo kibaawo. Natuuka eyo abadokita ab'enjawulo buli omu ng'akusabazize. Waliwo akugamba busatu. Waliwo agamba obubiri ekitundu. Eyasembayo yaŋŋamba mukaaga. Olina obukakafu bwonna nti wagendako mu ddwaliro kuba abatulaba basobola okugamba. Oyogera wagenda mulago ne bakugamba ssente ezo. Ekigendererwa kyakubeera nga buli December mbadde nkola charity okuddiza abantu ne mikwano gyange gindaba ku YouTube kuno. Tutera okugenda mu bantu ab'enjawulo abalina obuzibu, twagabirako abakadde, tugabirako abaana bakateeyamba bwe tutyo. So we nalaba ensonga yo, nina omukulu gwe nakkwasa adde yagaana okuyamba, ye tumuleke tetujja kumuddako. Kwe kusalawo ne ŋŋamba nti December eno oba time eno charity gye nnaakola omwaka guno n'emikwano gyaffe gyonna egitulaba kubeera nga tuwa mwana muwala oyo obulamu obulamu obw'omuntu wa bulijjo. Because sebo okufulumira mu kyenda kitegeeza ebintu bingi eri omuntu. Okula waliwo emyaka gy'olina otuukamu ng'olina okufumbirwa, olina okusoma, olina like bintu bingi ebimugibwako ng'omuntu ng'ate wano mu myaka kati mukaaga tusobola okifikisinga. So wonna awamu twetaaga obukadde mukaaga. Okakasa obukadde mukaaga ye buggwayo ekizibu ekyo kiba kiweddewo okusinziira ku basaawa we bakunnyonnyola. Kale okusooka okuzzaako emabega kiri ky'ombuuziza nti oba nina obukakafu. Obukakafu bwe nnina bwa wiiki ndowooza ng'emu n'okuba ku lwokusatula wiiki eyaggwa lwe nagenda emulago lwe naddayo emulago ne nsanga dokita omwera. Dokita n'amukebera, sijja mwogera linnya, n'amukebera n'aŋŋamba ŋŋende mu x-ray. Neŋŋenda n'andagirya n'aŋŋamba ŋŋende Kampala Imaging Center. Era x-ray gye nnina ya Kampala Imaging Center. Kati nga mbadde ninda kuddayo kuba baŋŋamba nzireyo after 2 weeks. Muzeeyo bamuyingize mu system eyomukolako. We wamala okufuna results za Imaging Center, bamutunuulirako ne balaba nti ddala kati kisoboka okukolebwako. Nga sinafuna gundi eyo, yasooka mwekebejja. Bwamwekebejja n'alaba nga kituufu talina wafuluma. Nansindika ŋŋende nfuna x-ray. X-ray eyo nga bansindika ku Kampala Imaging Center we bagikolera. Era ne ŋŋenda ne bamutu ku lwokuna, enkeera ku lwokuna ne mutwala ku Imaging Center ne bagikolako. Bwe nvaayo ne nzirayo emulago. Of course doctor oyo nali simugyeko namba ya simu, nali sikoze eki okutuuka ku ofiisi nga waggale. Ne ŋŋenda mu 5B abaana abo gye babeera kuba gye bandagirira. Wasangayo abaana bangi, ekitegeeza ekizibu kyekimu. Bangi n'obuwere eyo wodi yo y'abo baana. Kati ne mbagamba ne nnyonnyola abadokita awo abaaliwo. Ne mbagamba ne mbalaga gundi, ne mbagamba Dr. Sonya naye yaŋŋambye nkole ABC male nkomewo. Ne nkomawo naye naŋŋamba ate nga yakugambye okomewo after 2 weeks. Ne mbagamba yaŋŋambye nkomewo. Those 2 weeks agenda kunyingiza alabe naye ng'olwedde nkomyewo omwana bamuteeke mu ki
mu system navayo kalera nga siyambiddwa n'enkola ki n'enkomawo n'engamba kaninde wiki ebbiri ze baakola ki ze baakugamba ze baŋŋamba kuba zibbwako ku lwakusatu nnakuddayo lwakusatu lwa wiiki ejja nsooka otulage ku bukakafu nti wagenda Kampala Imaging Center kubanga ennaku zino oza okiraba bulungi Kampala Imaging Center kano kabeere wano nachit good the witini x-ray aba ya limira basabo ne babasabo simanyi obaki no kiraba nchikutta upside down nchikutta entya katwano olabirafa abali afizi ii David akumanya okiwunzi se. Okay. Oba alya fees bino ebintu twabirabangako mu S6 neema. Tulaba abaana balala be babikola. Kati nkikutte. Kiba kisanguka. Kiba kisanguka kitya? Oyina okwata eno ku mabbali. Mabbali bwenti. Ate erozeemu kiwunzi. Kaluli obadde okitereezezza. Omulabi ayina kiraba bw'ati. Kiraba bw'ati. Tulaba nakigudde witini. 6 years. Kachinochi space ya kichekenda kulimba mtu atukuba banyingiza mugundi mugundi omwo kanazo zirabanga ziitamu kuba bajita banyingiza omwo mubakolera x-ray ne bamuteka mu is it cassette ne bajimuisa mukyenda mwenyini yako katyubu weka katyubu kabanga katochi katyubu kanera ke bakoyesa bana akufukai ne bakamuyisa mu Byenda then nga ne bapika muki ne bakayingiza mu lubuto kati eno nga baddira eddagala ne baliisa mu buno obutuli oba busigadde wabweru oza nga kye baagala kulaba oba eno wali oba akatuli wansi kati simanyi gundi y'abasawo era nange simanyi by'abasawo naye tirisiti abalabi balina kye balabye ekitegeeza nti toyogeza byanjwanja ate n'obukakafu bagenda bulaba nga tubalaga omwana sofa simanyi oba nzikirizibwa okuyita ku mukutu guno okwebazaako kuba kyatuyambyeko osobola okusookera ddala kansooke neebaze Radio Simba ne omukyala koni nalugwa kuba naawe senga te yali koni nalugwa sandi kufunyera sandi wansanga nzuga mfulu mamangu ku gate koni nanga nakuyita nagamba nene ensongo osobola jukola ki okubayamba ko nebaza nnyo koni nalugwa ku lwo buyambi bwe yakola ki bwe twafunayo sofa nabo buyina bwe bututuusizzaako tate mwandi sobodege na Imaging Center kati nebaza town clerk weru omchala nakamate Irene yo sijja kutya kumwatula kuba ayimiriddewo wamu naffe nti ziri okunyonyola ko ziri sente bwe twajja kusimba twagulako yali tayina ngoye twagulako in case batubuliako bibayinza okwetaaga nga ali bagenda omulongoosa ne tugulako engoye byonna bye batugamba n'ensawo era we batuyitira bwe pa tusitula busituzi ki nga tugenda mu ddwaliro kati omukyala TC town clerk weru town council bino Imaging Center bikikututambuza mugende wano just mukubira bukubizi simu ne mugamba bangambye kati tugende wano bangambye tugende wano beetaaga ki mbebaza nnyo koni nalugwa ne town kila kaweruwero bebala omutima ogwo tebajjanga oko era nsaba mukama abasasule kye basinga okwagala kale ye witini kwata kana akantu naye sigala ngero tunudde eri witini oyina emyaka emeka myaka mukaaga kambuseko waggulu oyina emyaka mukaaga kikyo osinga okufuna buzibu kibu osinga okufuna nga gwe
Witini. Anje. Buzibu ki bw'osinga okufuna nga gwe ng'omwana? Kusoma. Kusoma. Lwaki tosoma? Nazaalibwa siyina we nfulumirwa. Witini, ebigambo bimuweddeko. Witini. Kansala. Anje. Kati Witini y'ebigambo Talina. Naye nga gwe omuzadde ate era omukulembeze. Oba osobola okumanya obuzibu omwana bw'ayitamu. Buzibu ki Witini bw'asinga okubeera nabwo? Obuzibu Witini bw'asinga okubeera nabwo? Nga ye omwana alina okusoomoozebwa kungi. Asanze okusoomoozebwa. Nti banne kasita bamutegeera ayagala okusoma. Naye lwakuba tukyalina ekizibu kino. Ate banne kasita bamutegeera nti akiyina. Batandika omuwandulira amalusu, batandika omuboola. N'embeera y'okusoma wano e Uganda. N'embeera y'okusoma. Si nyangu nti abaana balina emizannyo gye bazannya. Gye bazannya. Ayinza okubeera eyo kyonna kyonna kye mumusibi wano nga mumulabirira ewaka. Omuzannyo gw'abato ogumanyi. Oddako kuwulira kirala. Kyoli bw'oba nga tomwegendereza tosobola kumanya nti ayina ki? Kuba naawe wano oba tosobola kumanya nti mulwadde. Ayina sina bulwadde nti ayina oba ekimuliko. Naye nti oluusi basobola okuzannya oli najja na oba n'amusamba oba n'amukuba olukokola. Kuba jjukira kiri kungulu. Ate nakyekyo ekisobola otuviramu obuzibu obulala. Okuviramu obuzibu obulala. N'okulya ne kijjula n'atandika owunya mu kibiina. Kaye nga ye. Naye naye akimanyi muyonjo. Nti waawulira kiwaliwo aba wazitowe ekigoye kiri kiba kitandisa zitowa. Kuba buli bwe kifulumya nga Engeri gye wanyinyonnyoddemu mbunno kiringa waffe situla kireeta buleesi okuba kireeta buleesi. Tegeeza n'owookijjamu n'ozzaako kitandikirawo okuleeta. Mukimalako akagundi bw'oba ng'omulongoosezza oba muli kyetoola bwetoloozi bwe kiti kyatulemu otutegeera. Naye bw'oba ng'omulongoosezza kisobola otwala eddakiika nga ttaano nga tannafulumya. Bw'aba kale nga talidde nnyo bw'ali ennyo afulumya nnyo. Bw'ali anakuta kifulumiza kumu. Era bwe tumulabira nti kati enjala emuluma alina engeri gy'asiiwuuka mu feesi n'okumyuka gana amaaso. Oba era kiva ku ekyo kati alina obuzibu obulala enkuba ng'etonnye. Ayingiza kiyingiza empewo. Era kyeki kye nakubuuziza nti kati okunaaba amazzi tegamuyingiramu? Gwe tegamuyingiramu. Naye obuzibu eri nga wonoga nti enkuba weetonya nfuna araje ebiki kati naye waabeera afuukuuka amyuka amaaso asiiwuuka bwe bityo. Naye nga kyekyo ekizibu kye tulina oba kizibu oba nkyokera. Kizibu ekyo naye nga tusaba. Jjajja. Kansala sooka ompeeko ku jjajja oyo naye asooka ajje wa. Sigala awo Witini. Jjajja. Ojja kwogerako nnyo gyebale. Weebale kulabirira muzzukulu. Mulabirira ssebo. Kati nga gwe jjajja. Muzzukulu w'oyo. Buzibu ki bw'asinga obeera nabwo? Obuzibu bw'asinga okubeera nabwo oteekwa okubeera ng'omulabirira buli ddakiika alemenga okubeera nti mujama. Ateekwa okubeera nti omulabirira abantu baleme mwekanga nnyo era nfuba nnyo ekintu ekyo kulabika nti nkikolako. Ekirala mumutiisa emizannyo kubanga banne be bakasuka oba mupiira negujja negumusambawo obwo bulabe. Kati nange mbeera mwekengera bwe mulengera mizannyo mutangira wano lwa kiwundu ekyo. Simuganya kulinnya muti kubanga asobola okuwa matukayo n'agwa era lwa kiwundu ekyo. Ebyenda nebifuluma. Simuganya kulinnyalinnya bintu ebyo ng'obudde buseerera asobola okuseerera n'agwa awo nawo nfuna obuzibu kuba
obulwadde obusinga omutawaanya kale buli mu buto bwe ng'obulwadde olumukwatako bulago kakati ate awo bwakuzeekuzeemu ng'olwamira amakerenda n'akola ki n'atereera naye singa aba afuna empewo eyo n'ejjo enkuba eyetekya afuna muli ekyenda kiri kisika empewo afuna omusujja afuna okubeera nga buli ddakiika kalinga kwegamba akalwadde akedda n'ayisibwa bubi enjala bw'eba emuluma nteekwa omulabirira ku byokulya era nakati ndireeti bw'eba emuluma oteekwa okwanguya ekyokulya kuba ekyokulya bwe kirwayo ogenda okulanga kamyuka amaaso ogenda okulanga kagwamukona nga kabeera kwegamba n'obulwadde obwo bwe bukakwata kagira kawotoka mangu kagwamu mangu amazzi kati awo ebyo byonna nsanga obuzibu obwo kati ate nensanga obuzibu obw'okwoza kubanga ayina okubeera omuyonjo ate nga naawe oli mukyala mukulu amagumba gakooye naye ate olina okugwa ku ngoye okwoza buli lunaku buli ddakiika mbeera nga nakawere olw'omwana oyo saagala abeere mukyafu muwala wo yazaala omwana oyo yaali ku ki muwala wange naye gyali naye bw'omanyi nti abakyala toyina bwe weegiraano ogamba nti kakati omwana ono namuzaala ali bw'ati kanneewumbira awo era yafuna ate okusoomoozebwa n'afuna bba n'amutwala kati bwe mukumutwala ndowooza ne batakkaanya bulungi oba kutuusa lwe yaddira omwana oyo naŋŋamba maama omwana namugamba omwana yali amulemesa obufumbo mumpe konza omwana mumpe nja kubeera naye kati bwe mbeera naye nenfuna omukyala kwegamba nze ndi mukazi mulokole nenfuna mulokole munnange naŋŋamba waategedde nti ninayo omukyala mukyala oli nti lwakuba kansala naye asobola okukola ki okukwata ku mukono tyo nti netujja bwe tutyo netujja ku ddwaliro e Kasana ne bayita omukyala ono Bambi teyali mubi era teyakaluba n'ajja sipiidi n'atutuukako netumunnyonnyola embeera n'atukwata ebifaananyi na agamba kantandika obbayamba bwe nti n'agamba naye nga gy'oviira wala nemugamba ye gyenviira wala naye ate nti akazi obuzibu kuseeseetukawo kubanga bannannyini naaka ne baagala ki baagala ekifo kyabwe bannannyini kifo kale banteekawo okukuuma mbadde mukuumi w'amaka gali naye kati bwe baatuuka okulima ng'abalaba nti mbasumbwa ate kati nange bwe natuuka okujja eno ne ŋŋamba munnaye konza ebintu nyinza obutabisanga kubanga nkola ki nzize eno n'agamba ebintu biseetuleyo naye nti tusobole okubeera nti tuvuganya ekintu kino nga tuli kumpi sijja kusobola kukowoola eyo gy'oli ate nga wawanvu n'ekkubo siri eryangu kati n'enzija eno netutandika okuvuganya ekintu ky'omwana ono naye nga maama wange oyo yankulembera yandiisa yanyamba ku nnyumba essebo koola obuyambi jjajja abantu bakulaba bangi nnyo kuno ku mukutu kakati taata koola obuyambi bwe mba nsaba okusooka okwebazaako abakyanyambyeko neebaza maama kansala kansala Rita kansala Rita anyambye antaasizza mukuntaasa okungi simanyi nabwe nnyinza namwebaza n'enzijayo maama tawuni kanso tawuni kiraaka mukututwala eyo mu ddwaliro emmotoka yaliiye mafuta gaali gage sente zonna ezaavuganya ebintu zaali zize zaavawuwe kakati maama ate oyo ne mwebaza naye naye ekintu tukyakiddukanya
tucha chirimu tetuna chita kubango mtu tanda kola chi. Tanda nesubi. Nesubi diyo weriri. Kati nkogola baganda bange. Bamama bange. Aboluganda. Abe mikwano. Ba obi ba oji. Yejori na yoba obi. Mwenda mututase. Yejori na yoba ba obi. Ngoli watu. Mututase. Ba obi ba awa. Owange. Obileke. Nange ngeze mwunjongela ya abuli. Wadoji. Kakati mututase. Olwembera. Twagala tuve mu mbeere na kana kagala okusoma. Era bwe kala babanne baako. Kati ekwa okubalingiriza ne kagamba bagenze ku ssomero n'okagamba kakati ti atenze bajja kunsekerera. Kati olw'ekizibu ekyo. Kati ekirala. Mama wange kansala mumenya mu byokulya, mu byokunywa, ennyumba. Sigana nange mpatikanako. Naye ate ebyange si byangu kubanga oyinza okugenda n'oyoza akasero k'engoye. Bakuwaddeyo 1,500. Ate tezikumaze. Ate era oyina okudduka eri akuweeyo ez'amanda oba akuweeyo obuyambi bwonna bw'oba weetaaze. Kubanga kati sabbuuni. Sabbuuni akaco ke tulimu kano sabbuuni. Bannange. Jeje. Kola Buyambi. Kansala. Soko je. Jeje. Kansala kaje kuba jeje. Kugambyo sabo Buyambi. Osabe ba obi ne ba oji. Kansala. Wanje. Obuyambi tubujewa. Obuyambi. Ani gwe gobera awo no gamba bannaye. Sengona nyimirira mukoga million mukaga. Kale nze nno. Ntwalo bangu nsaba ntwalo kantu alo mukisa guno okusaba buli sechi no mwali eyo buli atulaba ano ku final channel atulaba ku la final channel aina omutima omuyambi nenkowola mama fina nkulabye mama fina abeerawo nnyo ku bakyala era kansu birajja kubeerawo nkulabye mama fina oyambye abantu bangi oyambye ba celebrity bangi n'abantu ba bulijjo naye nange mvuddeyo nga kansala weruwero nga nsaba mama waffe nafo botuyambe kromu kuno abamuwala wange kulamuwala wange ono nakigudde witini asobole Bambi basobole omulongoosa bamuzeeyo ekyenda ekyo ate asobole okugenda ku ssomero kuba mulabye ndabye nga okusoma ayagala naye lwakuba ekyo ki ekizibu ate akula nenkowola ba MP baffe aba Greater Luweero nenkowola Honorable Sekabira Dennis Honorable Nabukenya Brenda Honorable Lukalide Hassan Katikamu South Nenkola Lutamaguzi Honorable Lutamaguzi Nakaseke Bonna aba Greater Luweero nebuli sachi nomu ye nasigenda babu samaso ali eyo ngoli asobola okuba kitole kya sabuni chona kyaba asobodde kuba batusaba miliyoni mukaga okumulongoosa aterere then weba mala okumulongoosa ate baba beetaagayo endabirira okumulabirira ewaka ekiwundu okuwona Buyambi obwo bwenkowodde erise kinomu yenna asobola kale nange ku da final channel nenkoola mwenna abalabi baffe abatulaba ku da final channel buli December tubadde tukola Happy Faces Give a Smile project omulundi guno tuyambe nakigudde witini kubanga ekizibu kyali mna kizibu kinene nnyo ate nga mwana muwala akula mpola so kijja kwetaagisa okumuyamba kuba kati tasoma olw'embeera gy'alimu ate omuwala atasomye mumanya ebizibu ebituukawo bingi then ne waaba akuziira ebizibu bijja kuba bingi ng'alina ekizibu ekyo kansala bikula ku mwana oyo naye nga era atunudde eri simanyi bw'ogenda kikola kuba tulesooka ate nnyo ekintu kino abantu abatulaba kanve nawo katikwata tulesooka
Okute bulungi. Okiraba. Azuminze. Wow. Nesobera tezigwako. Kitegeeze ebweryo lyo teriwona. Teriwona balina kino kyekyenda. Kino kyekyenda okuwona kwakyo kino kye balina okuzzaayo munda. Bakize eri. Okay. Tweso kikutte bulungi. Wasobola omuyimiriza. Kamera eri esobola okusika. Empewo ate temuyingiramu n'ensowera. Empewo yo teyina buzibu. Kati byombi ebyenda bibiri biri wabweru. Byombi bifulumya. Kino wekifulumya ne kino kifulumya. Kale mubike, mubike. Abatulaba ku final channel. Mama Fina. Abalabi baffe bonna mwena Olivia Nakonde, Penny, Shanisha, Famous, Aisha Bate, mikwano gyange gye ntambula nagyo, Roda. Basaba omwaka guno happy faces ebeere eno kuba engeri ono gyali mwana mutaate muwala tomanya kikyana afuuka maaso eyo naye nga kati tayinza kusoma ng'ali mu mbeera bweti. So kijja kwetaagisa okumuyamba. Mikwano gyaffe gyonna Calvin Kayanja, Dr. Biva Organic. Yakwogerako neyagisula. Asula motors naye tulabe wekinasoboka okubeera nga Bambi kakazi kato. Kansala. Kati nkirabyeko. Omanyi waliwo oba olaba ku kiri ekintu toyinza kumanya impact yaakyo. X-ray. Toyinza kumanya. X-ray like eraga eri munda. Wano olupira mwe lwayita. Yote eraga kino kiwundu just eraga eri munda. Naye ng'abasawo bakakasa nti kisobokera ddala. Kisoboka era bw'oba nga sente ozifunye. Sente ng'ozifunye. Tekitwalana nnaku. Katufubenga final channel tunoonya obuyambi obwo. Ojja kumpayo ku bifaananyi. Waliwo bifaananyi bye wali onsindikidde ku ssimu. Ojja biddamu obinsindikireko. Tubenga tubitambuza mu bantu ab'enjawulo okulaba nga tufuna obuyambi. Omwaka guno at least tube nti December omwaka gwonna tuwadde omuntu omuto obulamu obupya ate obulamu obweyagaza. Atujja kwebaza Kansala Rita eruweera eno. Ne twebaza ne jjajja okubeera n'omutima. Sebo bajjajja ennaku zino abamusibangu. Naye jjajja aba abaddewo ku muzzukulu we. Kitegeeza jjajja ataddeyo omwoyo. Era ndowooza tumwebaza ku lw'ekyo naawe tukwebaza. Akatale keka ke kaliwa. Akatale keka kaneebaza omwami wange. Semombwe Richard. Tiyebale nnyo naye kutubeererawo, kumbeererawo. Kuba sebo oyinza okuleeta omuntu omwami n'akugamba addeyo. Kuba jjajja wajjana ng'amba munnange nno siinaayo ka sabbuuni. Ne mugamba omanyi taata w'abaana mukadde talina sabbuuni ayagala kwoza. Ayagala kwoza ku bugoye bwa witini. Teyeekaanya. Ne mugamba oba olaba kati n'enkya tebangambye ngenda mulago. Kizibu nnyo abasajja b'ennaku zino okuleka kuba kati eno oba oyina okukwata obudde. Nsimbula ewaka mu takisi ssaawa 10. N'oleka omusajja mu buliri nga yeebase. N'ogenda okukola ki? Mwebaza olw'ogwa omutima kuba abalala tebasangika. Akugamba kubibirirondako kimu. Era ssebo n'omusajja alina omukulembeze. Ssebo oli mukyala nti mukulembeze. Tukwebaza mukulu naye era onakisusa nnyo. Munnange nina omwebaza. Nina omwebaza kuba mbeererawo. Oluusi ne mugamba kino nga nze siina ye n'atoola. Bakasalawo omusaala. Batwala awo ensi after 2 months. Mutwalo mutwalo.
Feno tufuna emitwalo musanvu. Mu mutwalo gumu buli mwezi. Neba yomba mubere mulya sente za febichi bichi. Ola obatona yingira mbya bukulembeze. Oboso bilandi waliyo sente. Ola obogamba ala bali ya sente za ferengere ngudo bichi bichi ye. Mm. Na yengo otule lino gabannange olugudo lwange. Mm. Olugudo lwange luli bweruti ne bweruti abalonzi kasasiro. Mm. Nga tebakola ki? Tewaliyo. Mm. Biyo na iwo mlonzi na omugamba na enze manyi. Mm. Nina moto ya MP wange bulichiso voka eh. MP wo yani? Honorable Sekabira Dennis. Mm. Na ibo Sekabira oyo mlabia kumaoli renga ya mbabandu. Waito mtu ukiri langako? Na ina mtu ukiri lako eh. Mm. Ila achimanyi nsonge na ajumanyi. Mm. Na iwa abadeno musango. Wama. Abadeno musango. Ogo mukoti. Mm. Ogo agadafi. Mm-hmm. Kati ya tebi ya bintu wabimanyi bituwala sente. Bituwala sente kwa mwabu depresa. Uyo yenze mukiriliza. Ne constituency yo nego inzo wo inachino olia inachiri olia inachiri. Nae. By the way ya ngamba mulinde konga 14th. Nae. Eh? Mm. Te ya ngamba ba 14th chie ne ya ngamba. Ninda konga 14th. Hey, na fela tuja muno mm. wanyako ndo wazao na yebo seka vila. Mm. Tulave, tulave. Nesonga zino zitukeko kumeza. Nae. Abalai bada final channel. Nange nga zanero yeneyama okulaba nti no nga da final channel tuchikola omwaka guno mwana ono yakusanyuka nnyo okudda mu balaga video eno ngekiwundo kizibye afuluma bulungi atandise okusoma kijja kuba kitusanyusa nga da final channel olw'obuwagizi obungi bwe mutuwa n'okutwagala kansala kantumire bakama bange ndowooza mbasibule. Akuda final channel tukutusibwako Home Connect Properties Uganda Limited abonno nga bo bakafulu ba real estate business mu gwanga Uganda gwe na ayagala poloti ayagala okuzimba kampuni ye yogenda yo namba ze simu zira basangibwa Kampala Road Mabiri level 7 wamune nasa na kumasto opportunity back building level 2 wajjo kusanga Home Connect Properties Uganda Limited Biva Organic basangibwa kwa Access Building Dr. Senjobe Jaringa janjabisa dagala lya butonde. Gwe na ine ndwa dezineza, asima, alaje, alusa, ndwa deze zijanja vwa. Nenda la nyingi nyewe, zaba chale, zaba ami. Genda wo, namba isimo jiraba sangiwa kwa Access Building, Rubaga Road, Kulugudoli, Kengalabi, Obengo Soro, Kuberanga, Oyambi vwa, Novura Debona, Bolina, Bobenga, Bukuvako. Jolly Link Restaurant and Bachireka, Aboba Sarao, Kuberanga, Bakuwa, Echimere, Chomulembe, Soteka, Birthday Party, Oliawe mero tuzao meeting ezenja wolo abasangiba wa just once wa share chileka Labongo Art Village basangiba machindi abo bakola bibombe ba designing a compound ezo mulembe bakola art muzi hotel genda yo bengo sobolo kuberanga mu butufu bakolera ko bulungi nyo London Fashions basangiba ku Cham Towers former UCB akalanga kokola bakatambula gwayagala engoye ez'omulembe, ayagala makeup w'omulembe, ebintu ebikozesebwa ewaka ebiri original, engoye ziri original from UK ne Turkey. Ojja basangawo ku Cham Towers, London Fashions, ne UK Collections, London Fashions, UK Cosmetics, ojja okubasanga. Enamba z'essimu oziraba, byonna byonna ebiriyo biri original, gendayo bengosobola okuyambibwa. Netambula ni Dr. Sen, netambula ni Haji Chivumbi. Haji Chivumbi ye msomi wa dua. Gwaino obuzivu wenja uronga. Weta go kusabira kwa mungeri ya mwe vendala. Ebizivu yone vienja uro. Osoro kumutu ukirida na veranga akuyambako. Tuzo tugenda suka wano unako valido. Kujia kwa kusigalanga tuba kubiriza antino. Mwana mwalono na chigude. Witini. Vuzo noroge ndo kufu mkono paka wano. Chitegeza anti. Kichibere kwa serious tuwe nga tumuyamba. Obadde ogamba otya kansala? Mpozi challenge endala gye nfunye mm. nti okuva abamu we baamanya nti oba ntambula kwe ntambulirako ku mwana ono kati bangi sofa abaana muno mu Luwere bangi abaakulangaono bangi kati bonna bakutuukirira obuzibu obuvudde ku ki kijja kwetaagayoko omusawo tufuneyoko interview n'omusawo. Because nga tuyambye witini, ate tulina okuyamba abatannafuuka bazadde. Engeri gye bayinza okukyewalamu.
Kuba ziwalo eno omulala eyantuukirirako ne mugamba asobola kwasaganya kati baana babiri mulundi gutya emwa kati sokoleka ensooka ono ono mumalirize manye nti mpise mu process bwetye kwono osanga ate tunaayanguyirizibwa ku mulala anaddako ojja kuba otegedde amakubo kuba ntegedde amakubo naye nga sofani kati bali mukaaga ng'ogyeko ono katusooke witini kuba omukisa ogumujjiddeko kuva luli we nakulaba ajja kubeera nga tunaamuyigirako bingi naye era nja kunoonya abasawo banyambeko okunnyonnyola omuzadde oba omukyala ali olubuuto ayinza atya okwewala okuzaala omwana mu mbeera bweti okitegeera neyanziza nnyo nga nze nsiimye guno omukisa munene kuba muno otindiza olugendo okuva mukono wadde okolera mu kibuga grade M naye olutindize n'ojjeno eruweero nga mulimu n'abannamawulire abamu ba media zezimwe nga bagundi baabwe bali muno nga waliwo ne media M TV station M nga yamaanyi nga nannamuleeta namukubira najja nala na kuba n'omwana ono ebifaananyi n'atabiraga n'angamba agenda kujja teyakola ki teyakomawo naye neyanzege fe tujja kuddanga da final chano nkakasa obuyambi bujja kutuuka waliwo abantu baffe betwesiga miliyoni omukaaga nyingi okugamba nti zonna njazifuna naye ate era kisoboka no kati olaba kuba buli omu yakugambanga sente ki anawo tulina omusawo omusawo ye nga ali willing dokita ali willing agamba wemufuna zino naye ngaoba tusobola okwogerako naye kubeera olina osooka okubeera ng'olina okukoza olina ne twogera naye kuba tosobola agenda kutuukira musawo n'agamba sente bweziti n'omugaba musawo omukoleko kitegeeza ogenda omutuukira n'omugaba musawo na kuba tagenda kikola mulundi gutya wanyinyonnyodde nti balina osooka ate olusooka bagenda mumubotola ekituli emabega kisooka ate kiwone wawone nga si lwakyafulumya wano wasooke wawone then webamala okuwona nga baddamu bazaayo kino nga bakizibaawo nga kifulumira ddala wansi kitegeeza bamuoparatinga emirundi ebiri oba esatu ate tebasobola kikola mulundi gumu kati nti naye tuba tumuwaddeko ekitundu asobola okukola ki asobola otandika n'ekyo nga wetunoonyaye nga wetugenda nga tunoonya ngaobwetusaba wetwongere okusaba okusaggula ku buyambi paka waanaatereera kale ku da final channel tugenda sukka wano olunaku olwaleero tubadde ne kansala Rita Eruweero ogambye kansala level ki ojja kubwe mpi ngotidde no si kutya mitendera okyali mitendera kakati okyali ku ero sifiri oda ku ero sifo ero sifo teri five ologenze ku district kati oba ku bwa meya mu myaka 15 tujja kuba tulina omane mupi sola yingirira mukama wange ajja kumala kugamba nti kati kansindikeyo mukama afe tomala kugamba emyaka 10 gimala Jimala. This is the final channel being the no. We are.